Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda bange tugenda mu maaso. Nga tubadde tulaba obujulizi. Obulaga nti ebikemu mu bakyala by'ebikemu binene nnyo muno mu nsi muno. Obusiraamu bwajja ne butulaga nti oyiba bituuse tubeere nga twesiba bbiri tulwane nnyo okulaba nga tebituuka mu maka gaffe. Biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Tulabe ku hadithi esoze, tulabe ku hadithi endala biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Hadithi eno yayogerwa muslimu nga eva ku Sa'id al-Khudri. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti fattaku dunia, muberenga mutya ensi. Wemala okutya ensi, fattaku nisa, n'abakyala mubatye nnyo. Okutya abakyala kikyategeeza abakyala tubeewale, tubatuwa mu nyumba gaffe, tubalagire empisa ennungi, tubakulize ku musingi ogw'obusiraamu, tubakulize ku mbeera gye bagenda okuwangala nga ebayamba mulamu guno ogw'ensi. N'alaga era lwaki atugambye tutya ebintu ebyo bibiri. N'asokolayo ekinyusi ky'abakyala agamba nti fa inna awwala fitna waqa'at fi bani Israil kanat fi nisa. Ekikeme ekyasooka okugwa mu baana ba Isirayiri ne kyonoona embeera zaabwe, abantu ne batandika okubeera nga beeyisa nga bye baagala, bawangala ng'ebisolo, kyali kikemo ky'abakyala. Nabbi Ibn Khitab wa tawjihat arrashida ne kansolingi ey'obwannabbi ennungi yaje agireeta nga ajitulaga nga atusomesa fe abasiraamu tubeerenga tweddako ku byagwawo ku mulembe gy'abaana ba Isirayiri, naffe tubeerenga tufe ate twerwanako tetugwa mu ebyo ate ebyeyumbye baagwamu ab'oluganda. Ebikemu ebyasooka okugwa mu baana ba Isirayiri byali bikemu by'abakyala, tubeerenga twegendereza naffe tubeerenga tetubigwamu. N'olw'ensonga eyo ddiini yateeka wakati w'omukyala n'omusajja ebintu ebinabawangaaza ne bawangaala muno mu nsi nga bawangaala bulungi. Mu Qur'an ekitiibwa tusoose ku bujulizi okuva mu bigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naye nga mu Qur'an ate nga gye tubadde tusooka ne tekirina buzibu. Qur'an nayo mulimu ayaati nyingi ezalaga nti tulina okuba nga tuwangaala, tunawangaala tutya tubeerenga Allah tutaasa ogwa mu bikemo eby'abakyala ababi. Omukyala yenna ali eyo nga agoberera omusomo gwaffe guno, sitwakubeera nga tuguli, sitwakubeera nga tukukakkanya, wabula kulagako bo egolokofu lyoba okwata okubeera ng'owona ebikemo by'abakyala banno abali mu nsi nga bali mu kusaasaanya bwonoonefu. Tutunuulire ku webusayiti ez'enjawulo, ku YouTube, obukyafu obuliko abakyala nga beeyonoonye nnyo ne baggwamu n'ensaba oluganda olw'ebyenfuna bye baagala okubeera nga obulyawo bafuna mu bulamu buno bw'ensi. Kale ku medias ez'enjawulo abakyala tubeere nga twegendereza, tetwolesa bitundu byaffe. Allah byatutonde atubeere nga tubikuuma ati tubyolesa okujja tubyolesa bantu babbaabaffe n'abantu betuyinako eŋŋanda, taatawo, sisitawo, brothawo, akojjaawo n'abalala. Naye ate okumala ng'otambula oli mu bantu abalala abakuzira n'oba nga weeyisa unneeyisa etasaana. Obusiraamu bwa ensonga eno bwagitunuulira okutunuulira okwawala obaoliawo omukkiriza n'atunuula ewala abeere nga abeeramu kyayiga. Mu kutambula kwe tutambula mu makubo gaffe ag'enjawulo mu butale wafulumye mu njuuyo ng'otambula, nabbi alina ebintu byeteekawo oba Qur'an erina byeyalagira nabbi birenga abigamba eri abantu babeere nga babitambulirako basobole okuwona obubi obuyinza okuva mu fitina y'obwenzi, mu fitina y'abakyala, mu fitina ya buli bulabe abooluganda. Tutegeeza Allah subhanahu wata'ala qul lilmuminina yaguddu min absarihim,
wange Muhammad tegeza awakiriza baberenga bakakanya ku maaso gaabwe wayahfadhu furujahum baberenga bakuma n'obwerere bwawe kukakanya amaaso baddu ba Allah kintu kikulu tuberanga tutambula mu makubo ogenze liso ne likuba ku mukyala enna miniskati emukomeeri ebisambi byonna abiraze nabi Allah subhanahu wa ta'ala akugamba nti yangu amakukuja y'amaaso tokemebwa era kino kitulaga okubeera nga twanguyiriza okuwasa oyo kyemu binakuyamba ku bikemo bino kati olabanga mu Kampala abaana abawala bakidde okubeera nga batambula bukunya ogenda ku university ez'enjawulo abaana tebafuddeeyo okubeera nga bayambala decently saba Allah abeerenga atutaasa ebikemo bino ab'oluganda Allah amaliza aya n'agamba nti dhalika azka lakum obutukuvu gye bali mazi erewa dhalika kye kisinga obulungi obutukuvu n'obulungi gye bali abasajja abo babeerenga tebagwa mu bikemo ate era kye kimu era ekigambo era Allah kye yanaddamu n'ayolekeza counseling ey'abakyala wa kulli lmuminaati era omale omala okugamba abasajja era gamba n'abakyala yaghududna min absarihinna bakuuma amaaso gaabwe bakakkanya amaaso gaabwe nabo tebamala gatunula ku bye babasanze la yanduruna ila lharam tebatunula ku bintu bya haram wayahfaduna furujahunna era bakuume n'obwerere bwabwe basobola okubeera nga bawangaala mu nsi muno oluwangaala olw'ekitiibwa era ku aya eyajjanga eraga abakyala bate balina okuwangaala mu maka gaabwe Allah yagamba nti waqarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarruja aljahiliyati alula abakyala mukkalire mu majumba gammwe temwejajamyanga ng'okwejajamya kw'abakyala ababasookawo mu jahiliya periodi ng'obusiraamu tebunaba kujja eno hitaabu egenda eri abakyala Allah nga bagamba mukkalire mu mayumba gammwe munywerere mu mayumba gammwe temuvaamu we munaagavaamu ne mwenjeera wabweru emugenda mwekwasa ebirala wano omukyala okukyovola nti wano omukyala okukola kitaabu yajjanga kitaabu ezisinga obungi obulizibwa obusiraamu obwasinga okubanga bujja tebwalaga mukyala abeerenga ali ku mirimu akola anoonya nsimbi anoonya ssente omukyala ensibuko ye ayina kubeera waka nga alabirira bantu be webanga tewaliiwo nsonga ezzeewo ya bwetaavu bufumya mukyala mbaka genda kukola ng'afuna buli kimu kuba buvunaanyizibwa era abasajja tubeere nga twegendereza kuba buvunaanyizibwa bwaffe era mu bimu kubireesa abakyala okubeera nga bava mu maka gaabwe mu bimu bagende nga batandika okukola basajja kusuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe mukyala n'asigala mu nyumba nga talina kyakuliisa bantu baana be wano nekimuviirako nekimuleetera okubeera nga ennyumba agifuluma nagenda anoonya riziki naye omusajja yenna akasoba nga onfa ku makaago olufaayo olw'amaanyi olwannamaddala omukyala agenda kutebenkera oboolyawo omukyala agenda kutebenkera mu makaage nga tayugayuga ab'oluganda kale Allah atugambye waqarna fi buyutikunna mukkalire mu mayumba gammwe temwejajamyanga ng'olwajajamya lw'abakyala olwasooka ng'obusiraamu tebunaba kujja eyakyovola nti kati abakyala ku mulembe guno ate bo beejajamya olaba bagenda okulanga ye batambula balina busitayo bwe batambulamu nga subhanallah Allah atutaase bakuba n'obugatto obugatto ku wansi obugatto balina obugatto bwambala nga oba atambula bwekoona ku ttaka oyo aba nga atambula ng'ayinza okukyuka n'alabanga kiki ekyekoona gulaanatunya mukyala ayina engeri gyayambaddemu nga teri decent bulungi ng'eraze mabegawe eraze eno maaso kale saba Allah abeere nga atukwatirako eddiini yaffe abeere nga erongooka ab'oluganda nabi Muhammad era yafaayo nnyo ku bantu b'omu makaage era nga aya nnamba yakka
ku nabi of HT oluvannyuma kubeera nga ngasaba mu nuzulu we zitugamba nti Umar radiyallahu anhu yaviirako eno ensonga yayita ku opinion ewa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ng'alaba abakyala baffe lwaki tebambalako ennyambala nga beebikirira kebagamba opinion eri Umar yali yakagireeta wayitawo akaseera ayaneka eno kitugenda okubeera nga tunoonya Allah subhanahu wa ta'ala tugambira nti bada audhu billahi min ashaitaani rajim يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن الله أكبر يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك وانجب النبي gamba bacha kulli azwajika gamba bachala bo wabanatik ne bawala bo wanisa almu'mini ne bacha na bachala babakiriza bachala babaswahaba yudinina alayhinna min jalabibihinna bambale engoye ezibike mibiri jabu junna yanga ye jilbab jilbab okwambala olugoye olubika mu bigonna si sharia nti yaleetebwayo ngaffe tusinga obungi okubeera nga tukitwala nti ekyambalo ky'omusiraamu kye bayita shariya ekyo kigambo ekyayatiikirira mu sasa ate yaffe mu bawala bangi ab'obusiraamu naye nga olugoye luyitibwa jilbab jalabib lwe lugoye lw'omusiraamu omukkiriza era definition yalwo lwe lugoye lubikka omukyala netubaya nga tetumulaga mubiri gwe gwonna nga ali tetutangaala kyekyo Allah kyatugamba yudinina alayhinna min jalabibihinna babeere nga bebikka bambala ezibikka omubiri gwabwe gwonna ekyo kijja kubayamba dhalika adina ekyo kijja kubeera nga kibasembeza okumpi obutabateeka mu bikemo by'ensi eno fala yu'rafuna fala yu'dhaina nga tebagenda kunyizibwa era kyova olaba nti wano olaba omukyala yeebikidde bulungi jilibaabu ye naaba ng'atambula mu kkubo ali asobola okubeera ng'amusiiya ye musajja ki asobola okubeeranga n'amutulya amaaso n'amulemezaako amaaso ng'atunuyenge gye yakulamu kiri wala nnyo baddu ba Allah subhanahu wataala abakyala kasita tunayambala engoye ezinabi ezibikka emibiri gyaffe gyonna obwenzi bujja kukendeera to the largest percentage paka ku percentage eya wansi ne bukendeera nwetali ekyo obwenzi bukyeyongera okugenda mu maaso ebamala nga abaana bafa b'obuwala bali mu kwambala engoye ezibalaga entumbu zaabwe ezibalaga ebisambi baabwe ezibalaga amabeere gaabwe n'enviiri n'ebiri abaddu ba Allah subhanahu wataala tusaba Allah ataase abaana ab'obusiraamu ataase n'abaana abawala bonna fi jamii anhai lalam ab'ebitiibwa mwenna kye tulina okumanya obusiraamu tebwagamba mukyala kubeera mu mbeera eno lwakubeera nga emukkakkanya obusiraamu tebwabeera nga buteeka omukyala abeere nga wangalamu eno embeera abeere nga asinga kuwangala mu maka ge gwabbaawo amulabirira okulabirira lwonna nga amutuusaako buli kimu ng'ali mu makaage nga wabeerawo obwetaavu obuze naba ngaali afulumye mu nju n'atambula abeere nga ayambala bulungi olugoye olumubikka obusiraamu tebwakiteekawo okubeera nga omukyala lumucunya abeere nga agamba ye ngaamuze nnyigirizibwa si kyo ekigendererwa ekyagenderwa abaddu ba Allah subhanahu wataala ekigendererwa ekyawaggulu era nga buli nannyini kutunula wala abaalaba ekigendererwa abaddu ba Allah subhanahu wataala kigendeerwa kyali kukuuma mukyala musiraamu abeere nga annyuka avuunuka ebikemo ebiri mu nsi muno ebiri kati ku lukalu ne ku mazzi ebiri ku lukalu ne ku mazzi baddu ba Allah subhanahu wataala ebikemo by'abakyala biri ku lukalu ne ku mazzi ebikemo by'ensi kenda ku bizibiki ezenjawulo genda ku mazzi ag'enjawulo abantu bagendereyo ne bakolera obwononefu abakyala ne beeyambula
ne bakola bye baagala tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tutaase ebikemo bino kubeera nga bigwa mu mayumba gaffe tugenda kutandikirawo biidhinillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.